nga timu ya BBC etekera omwetolo ogusembayo mu mpaka za Corporate League ogenda okuzanyibwa ku weekend yafunye mu mpiro ogw'omukwano nga etunse ne timu ya Auto Spa nga genze okomekezwa nga timu ya BBC yabakubye ggoolo mukaga ku nyaawo mu mpiira guno timu ya BBC eraze ntajja kubeera nyangu nga mu kitundu ky'omuzannyo kisooka esobodde okuteeba mu ggoolo zinya. Kapteni wa timu eno mukogera ko naffe agumiza bagizi ba timu eno nti bajja kukola kyonna ekisoboka mu mpiira gye bagenda okuzannya ku nnaku olwe Sunday okulaba nga basobola okufuna obuwanguzi. Omupiira gwa leero gutuyambye okumanya fitness yaffe weeyimiridde okusinziira nti tugenda mu Champions League ya Corporate League ku Sunday eno ngate kufana kuwona it's a must win. Tubawangudde naye ggoolo mukaaga mbadde sitatunze oba kuba kkumi kisa tujyonoonyeemu awo era engeri omupiira gwe gye tukulikoodi nze tugenda kuddayo ku drawing board tulabe mistakes we zibadde tukolekitingemu. Ate ye munno wa Auto Spa asimye omutindo ogoleseddwa abazannyi nga mativu nti singa banagenda mu maaso nga bafuna emipiira egy'omukwano bajja kusobola okugenda mu maaso okulongoosa omutindo gwabwe. Twagala ffe mutukyaze tufuba okulaba nga tubawangula tugenda bawangula omulundi oguddako mutukubye ggoolo mukaaga ku ttaano. Tugenda bakuba ggoolo 10 kunya. Tunyumidwa kubanga kino kye tubaddeko tubadde mu kunyumirwa na mukwano na kumanyagana. Guno gwe mupiira ogw'omukaaga omwaka guno nga BBS ezanya nga kwejo esobodde okuwangula ke emipiira ena ne kubamu emipiira ebiri. Abaana baffe babadde bato lifu simanyi oba naye abadde obiwa BBS simanyi. Nenga mwebale nnyo mpira kubadde friend le nnyo laba ebisajja ebikulu kubano obutoke ekinnumya kyokka antu kigundu BBC final gambuze.